Mira kumukuto gwa Uganda Life 7 nze Segawa Mureshid. Akatika akati abana ba senior 4 bebasoka okubeera nga bakola ebigezo byabwe ebyakamalirizo oluvannyuma ne tujja n'abaana ab'ekibiina ekyomusanvu era nga bwetwogerera kati n'abasiniya ey'omukaaga bagenda maaso n'okubeera nga munnange bakola ebigezo byabwe ebyakamalirizo. Kale waliwo ebimu ebyagenda maaso n'okubeera nga bifuluma akwabo abenyigira mu kukopa ebigezo era nga binene omwattu byewunyisa engeri gye baali babikopamu. Kale tutandikiddeko mu kibiina ekyomusanvu bwe bati abantu bwe bagendanga babba ebigezo mu ngeri yeewuunyisa. Abasinze okubeera nga beewuunyisa ensi be ba Joy Primary School nonno nga lisangibwa sayidizi eyo Lubowa. Bano bakikola batya? Nonno bakolagana n'abasomesa kati abasomesa ne beefuula mu balongoosa ttooyi era banene mu kwefuula bakkiriina kati abayizi basobolanga okusaba bayinvigireeta amunnange tusaba gendako bweru kati mu kugenda eno mu ttooyi gye baasanga nga bano abasomesa ne bababuulira biki ebyokuddamu. Kati essomero eddala lyerya St. Noah Primary School nga lisangibwawo e Katwe. Eno nno Eric Balyazaayo yasobodde okubeera nga akwatibwa ku kigambibwa okuba nti yeekobaana n'omuyizi omulala owa P6 ne bakopera ate omuyizi omulala ebigezo batya. Nonno ono yamanya ndowooza oli ebyokusoma atabigenda bulungi kwe kusalawo okufuna omulenzi ali sharp mu kiraasi eya P6 era n'amuleeta ye yatuula mu kifo ky'ono omuyizi omulala. Ate bwe tweyongerayo sayidizi eyo mu disitulikiti y'Iganga eno waliyo abayizi 47 nabo basobola okubeera nga bakwatibwa nga kiteebereza okuba nti nno bali benyigidde mu kubba ebigezo. Nonno bano baali bakikola batya? Kati basobola okubeera nga amunnange babikukusa mu ngeri ez'enjawulo ate sayidizi eri ebugweri yo waliyo ab'essomero lya New Hope Children's Center. Bano nno basobola okubanga bakozesa olukujjukujju ne bagenda ku Teso View Guest House gye basobola okubeera nga bakolera ebigezo byabwe. Bano babasanga nga bali mu guest house bali mu kukola bigezo ne babagamba bino biki bye mukola mune tuli mutuula bigezo essomero lyammwe liri eno nedda tulirese eri kati mujje abona basobola okubeera nga babayoola. Kasozi Primary School nonno lineno ddyo basobola okubeera nga bakizuula nti nabo benyigira mu kubeera nga babba ebigezo. Kati bano basobola okubeera nga bafuna betwandiise abacuba ne babaleeta era be balagayo nti nno bano be bayizi abateekeddwa okubeera nga batuula ebibuuzo by'ekibiina ekyomusanvu. Kati bano abalala abaali bateekeddwa okubeera nga batuula ebigezo ate ne babatwala mu bibiina ebiddiridde awo. Kati mugenda maaso n'okubeera nga banoonyereza bano babagwako nga bali eyo ne babagamba ye ate nomukolayo ki bagenda okukizuula nga bano be baali batadde mu kibiina okukola ebibuuzo ate babikolera bali eri abaali beekwese sayidisi endala. Nonno nga tweyongeddeyo ye omwogezi wa UNEP amanyikiddwa nga Jennifer Kalule ono n'agambye nti mu disitulikiti y'Empigi bakwata ab'essomero erya St. Mugaga Primary School era nga baneeno bakizuula nti abasomesa bali benyigidde mu kukukusa ebigezo era nga binene ebigezo mu bikukusa bano bakikola ate mu ngeri y'omutawaanenyo olw'ensonga nti baali answers baziwandika ku lubaawo era mu bagenda maaso n'okubeera nga bakwatibwa kuno kwaliko Aldramadri Alex kossa ne Nakasana Olivia Nabukenya Farida ne Tibiwa Mwajuma kossa ne bayinvigireeta abalala basobola okubeera nga bakwatibwa. Bano baali benyigidde mu koppa ekigezo ekya mathematics okwo kwe kubala. So bwe tweyongerayo ku ssomero eddala nga nno lisangibwa sayidizi eyo ekazo. Kati nno okubba ebigezo nako kwasobola okubeera nga kubaleetera ebizibu bano abasatu. Kati bano nno abasatu nga bakulembeddwamu aba administrator ab'essomero eryo basobola okubeera nga amunnange babba ekigezo ekya SST akossa ne mathematics nga bano bakozesa emikutu migattabantu naddala ogwa Telegram. Bakikola batya? Bano bakwata answers ne babeera nga bazibasindikira ku masimu gaabwe kitegeeza ogenda okujja okukola ekigezo ng'olwedde ebyokuteekawo obimanyi ne bano ne bagenda maaso n'okubeera nga bakwatibwa. Kati jjukira singa bukusinga oba okubba ebigezo oba olina osasula obukadde 40
bw'oba osasudde bukadde 40 oba ojja kgenda mu nkomyo okulunguleyo emyaka 5. Okitegedde bulungi nnyo. Oba ojja kugenda mu nkomyo okulunguleyo emyaka 5 oba tolina bukadde 40. Kati gwe kirowoozeemu, oli musomesa obadde ofuna emitwalo 5 bakukutte obba ebigezo oba obikukusa, kitegeeza ki? Obukadde 40 ebbanga ly'emyaka 5 gye waakasomeseza wali obukozeeko oba bali bakusasuddeko. So mwali badde mwegendereza bw'obanga essomero lyekakasa ne mwadde musomesa abaana okuva ku ttaamu esooka okutuukira ddala ku ttaamu ey'okusatu. Ate lwaki mwera mupanikinga? Nsuubira nti abaana baneeno mulina obbeesiga nti bye mwabasomesa ate bagenda okubeera nga bajjuzaawo mu bigezo byabwe ebyakamalizo. N'okusinga ekisingira ddala okuluma bayinza okukwata omuntu oba 2 oba 3 ne weesanga nga n'abayizi abalala basobeyo mu 5 ebyabwe tebikomyewo mu ngeri etali nnungi. So mwegendereze nga mulemwa okufa ku mwana omwo. Ate abantu abasinga okola bino ebintu be bazadde. Omuzadde agenda alaba omusomesa n'agamba omwana wange saagaladde mu kibiina, omwana wange nkoze ntya? Munnange bamaliriza nga ate bawaddeyo akasente oba 20 oba 3 omwana waatula ebibuuzo by'akamalirizo. Abamu bamuwonese ne bagamba nti omwana yasomera ku ssomero lya bukadde 3 olina ayagala okubako enjawulo. Kati bw'atuuka wano ku ssaawa ey'akamalirizo n'amanya nti biyinza okunyononekera mu mwana ono agudde. Kati kwe kusalawo akwate kale akasente ke bazenga bamuwa atoleka emitwalo nga 5 agawa omusomesa asobole naye okubeera nga amuyisizawo mu ngeri emu endala. Bannange si birungi newankubadde ebigezo bino ne banaamala obimakinga era bangi nnyo bali bajja osobola okubeera nga bakwata batya. Baana abamujjukira batugamba nga oli musiru okoppa n'erinnya, waliyo n'abo bakola bwe batyo nga answer namba 2 ate agiteeka ku namba 1 eya namba 5 agiteeka ku namba 3. Kitegeeza nti bali eri abamakinga bajja kwangu okutegeera nti ono ansa zawaddewo ntuufu naye taziwadde ku namba gy'abadde alina okubeera nga aziteekako. Babakwate ebibuuzo babikwate, abayizi mwaka mulamba babere nga baguddamu. Kale katusabe naye nga mbagamba banaye musomesa abaana mubeesige. Mu kirasi namba si bonna nti bateekeddwa okuyita kuba buli muntu Katonda mutonda n'obwongo obubwe. Abayise mubaleke bayite, ate abo ebiremye baddemu beetegereze than ate okubeera nga mukwatibwa. Nze Ssekaba Rashid. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 070 906 688 52. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindika njake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini wooli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe